Abakulembeze b'ekitundu kino nga bakulembeddwamu ssentebe w'eggombolola y'e Bukakata, Ssaalongo Aloysius Jjuuko, bagamba nti ekisinze okusiba obumenyi bw'amateeka mu kitundu kino be bantu abatamanyiddwako gye bava abeesenza mu kitundu kyabwe nga tebalina biboogerako ne basaba bayambibwe ku nsonga eno. Abantu abatamanyikiddwa gye bava mu Congo, mu Zaire, mu Rwanda n'ekyamazima nga bwemubuuza. Ate bagagga abagagga baffe be babaleeta ne babateeka mu bisaakaati, oli n'anywa omwenge n'akuba omuntu oba n'akola atya nga togenda kukola ki? So ssente ne mbadde nkusaba ofune olunaku tuyite otuwe ttiimu yo fe abantu bonna tubafefete atalina biwandiiko adde ewaabwe ebitabo n'eppeni wabe wotukaga tebalina nampapula essaawa eno ze gwebazizzaako omusango nalunda akabuzi kange ke mbadde nsubiramu ssente. Akabye ngeze ku police kwa statement. Police nsabye ensene za mafuta, obwene sede zero popular lokuandika nika tebayina. Yesawe ni kote echa namukaka. Mbateka wala. Necha namukaka wala. Ebira babikole ngayo mmanyi. Neba security batuyambe tudde Masaka. Kubanga musibe ne baba musango gwa manyira gudda Masaka. Kate abasibe bakalubira nyina abasika binyine. Police tebayina pikipiki. Twali sabada zitazuka. Kanawe nyitu funo obuchi. Tubayamba ko remove tineza fetu basikala fetu nemi meja fetu yokola. Ono era gamba nti ekisinze okuleetera ddala obuzibu ky'ekitundu kyabwe okuwulwako poliisi oluvannyuma lw'eyo yaliko okusengulwa n'etwalibwa mu kitundu ekirala. Si wano mbakubiriza kano. Temukiza mtu mu kitundu atazina bbaluwa yero si wano. Endagamuntu n'obookeseeko bakuweko fotokopi. Bibere mfaire banaku baba kutemwana tujja munnya paka tumukwate wabula abamu kubakulembeze bachomedde abatuuze oroko bikiriranga n'okukwekerera abaana enzaalwa z'omu kitundu abakole fujjo kubatuuze b'oku kyalo oluvannyuma lw'okwekamirira ebiragalalagala ne bibajja mu mbeera wa mirimu omulano wabifuna nga yava e Burundi nafuna ebimuyingiza e Congo ebimuyingiza e Uganda nga tatukola ki yalo kichuwete do obubi obwenja uro abafuka no basanga 15 bali mu matatu akasente fabali nanyi nyanja kavubye wali bakamumazeeko kati ekiro lwaki tagende agenda yingira benkoko z'abantu naba walabe balina. Omubaka wa government atula mu district ye Masaka Teopista Senkungulule agamba nti nga bo abatwala ebyokwerinda babakanyedda n'ebikwekweta ebitali bimu era nga anaakwatibwako kakumujjuutuka era ne yeewera okufafagana n'abanywi b'ebiragalalagala bano abongedde okuleetawo obutali butebenkevu mu kitundu. Betunaakwata mu bbanga lino nga December 25th terunatuuka tujja kubateekayo okutuusa nga New Year eweddeko. Kubanga mubamanyi yensola lwaki mbasabye mbawandiike mukyabukutte bwetuuka okugenda muba temutaddeeko kitegeeza gwewo kiri mulaala kyova towandiika oba si kyo bantu bo baana bo tojja kubawaayo. Ababbi b'emmere mbagambye mwekolemu omulimu mu kitundu mwekolemu ka road block bwe mubakwata omulimu gwa Kizza Bonifance yakusakidde gulire lino Crack KTV amalindirire.